رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة أما تندى مجفق الله سبحانه وتعالى ويأونجز الزوب الدي نتشالي بلام تمسابا سوكسا سليبين غاني مريم بكوشتي ونبوة في محمد صلى الله عليه وسلم نبى الصحابة به نابو بالنابة نامو قبيرة وبرونغا مبيو بيسومسا وكتوسر نقل تريسين كان أمرز وفي الله سبحانه وتعالى كتير أمو يقوان نجا مقبيرة وبرام الله سبحانه وتعالى واتو لكد إذا بواتا توازي سي تبوكوزي سا مويبيو ebi musimisa nokubira nga tuleka yebyo na ebumunyiza Allah subhanahu wa ta'ala era tumanye nti encha tugenda kuyimirizibwa maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala buli muntu abenga amubuuza kwebyo byakola bwebiri beranga birungi agenda kubera nga yesimye bwebiri beranga bibi fala yalumanna illa nafsa tabanga kugwanenya wabula yenenyanga yekka musomo kwa fogolero tugenda kutunulira ekigambo ekyogerwa abasiraamu abangi e Uganda nga naba walimu abamu tubawulira nga bakyogera ekigambo ekigamba nti obusiraamu tewajja kudibya bya buwangwa na nono ishe chigambe cho obusilamu tuchuli ya neku mimwajaba maseka abamu babachi ogera na abantu abakulu obusilamu bannange tewajja kudibya bya buwangwa nashi na nono temuchuli lamwe ishe chigambe cho soka jatugenda kutunulira ekigambe cho kubiri ababaka Allah subhanahu wa ta'ala bonnabi yatumanga abantu be batumanga bakegeranga bakya message ya babaka abo kwegamba Allah subhanahu wa ta'ala yajatuma babaka banji teyatandikira ku nabi Muhammad bal huwa akhiruhum ye yasemba yo naye abaffe ababaka bali Allah bonnabi yasoko kutuma bana abantu be batumanga mu ababaka bategeera ki mu message ya babaka obwoki tegedde ekyo Hamza abantu bano batumyemu omubaka baba asooka bategeranga ki ku mubaka gwe batumye kyekyokubi ekigambo ekyokusatu abaffe bino bye twogera era bye tulagira abasiraamu okukola buwangwa bw'abawarabu kubanga waliwo abagamba nti mwaleeta obuwangwa obw'abawarabu ne mubuteeka mu bantu ne musuulo obuki obwammwe tokiwulira ekyo nakyo wamma twagala tulabe ddala bino bye tusomesa buwangwa bw'abawarabu kubanga bakyogera eyo wahati oli atusanoga n'olulimi lwe mukozesa buwangwa bwammwe n'amannya ge mweyita nga ssenjala nga ssempagala buwangwa bwammwe lwaki muva ku buwangwa bwammwe ne mugenda ne mutinkiza n'obwaki n'obwa abawarabu oba n'ebyabweru tujja kulaba abaffe bino bye tusoma buwangwa bw'abawarabu oba si buwangwa bw'abawarabu ekisookera ddala obuwangwa abantu be bayita obuwangwa n'obulombolombo n'ennono zaabwe bitandika bityo okujja mu nsi obuwangwa n'ennono n'obulombolombo bw'oba osoma ebyafaayo taarikhi nosoma nususu ashariya eziva mu Qur'an zikulaga bulungi nti omutonde Allah subhanahu wa ta'ala gweyasooka okutonda n'amuteeka kuno ku nsi fenna tukyegattako muslimuhum wa kafiruhum abasiraamu n'abatali basiraamu bonna bakkiriza nti Allah omuntu gweyasooka okutonda nga muntu yali ayitibwani Adamu ekyo bitifaqi luqala buli ayina amagezi ekyakyegattako buli ayina amagezi yeegattako ekyo nti Allah yasooka kutondaani Adamu tayib Adamu Allah subhanahu wataala bw'amala okumutonda yalagira bamalayika bamuvunnamire
wa idh kulna li malaika tisjudu li adama twagamba malaika muvunna mirani fasajadu illa iblis ne bavunna mabonna olwokugondera ekiragiro kya Allah okujjako sitani ye yagana okola ki okuvunna mira adama era nawa n'ensonga ze zimugana emu ku nsonga ze yawa mu ayati endala yaganti asjudu liman khalaqta tina mvunna miroyo gwakola muttaka awala yaganti ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin yaganti nze musingo obulungi oyo wamutonda muttaka atenze wantonda muliro okuva olwo niwabeera nti wabaluseewo gurupu eya sitaani enjeemu egoberera enkola ya sitaani ewabaawo ne gurupu eyagoberera ebiragiro bya Allah tabaraka wataala nga bemalayika abaali abagonvu Allah subhanahu wataala bwassa Adamu kuno ku nsi eddiini yatambula nga tewali nnono na byabuwangwa abantu bebakkiririzaamu okumala n'emyaka ne gitambula ebyasa kumi buli kyasa kibaamu emyaka emeka kikumi kyekyo kyowulira Allah kyagamba nti kana nnaasu ummatan wahidatan abantu bonna baali gurupu eki okuva ku Adamu alayhi salatu wassalaamu nga Ibuni Abbasi radiallahu anhuma bwagamba kweyo tafsiri ya aya yennyini yagamba kana baina adama wa nuhi asharatu quruni okuva ku Adamu kutuuka ku nabbi Nuhu waayita ebyasa kumi annaasu kulluhum yabuduuna allaha wahda katada yagamba nti annaasu kulluhum ala millatin waahida abantu bonna nga bali ku nkola eki nga bonna basinza Allah era wakati wa nabbi Nuhu ne Adamu tewaliwo babaka boolaba nti Allah atuma babaka kubanga abantu bonna bali ku kituufu kale tugaye nti bali ku muzuuli si bwe kiri abantu bonna bali ku muzuuli okuva ku Adamu okutuuka kuki kunnunga abantu bonna bali ku muzuuli nga tewali migozo bano bonna nga bali kwani ku Allah Ibuni Abbasi bwe yayogera ekyo ekigambo agamba nti fakhtalafu ne baawukana fabaatha Allahu nabiyina olwo Allah n'atandika okutuma bannabbi baayawukana batya okuva kusinza Allah baatandikira ku basajja nomunna ng'ate abaali abalongoofu be twayogerako wano olulala mu ddarasa abasajja abaali abataano bo baali basinza Allah byabwe ng'omujiji gwabwe bwe guli ekyewuunyisa bannabi abuwangwa ebimu ku bye balina okwetegereza nti okusinza ebitali Allah okubikkiririzaamu wakati wa Adamu ne Nuhu ekyo ekikolwa kyo tekyaliwo naye ate ebirala byaliwo ng'okutta kwaliwo sitaani nga eteekamu abantu okasunda baasi oli natta munne ng'ensaalwa yaliwo era Kabiri ekyamusisa Habiri yali ensaalwa natta munne naye ekiyitibwa kusinza lubaale oba masanamu oba byabuwangwa awo tebikola ki tebyaliwo tayib kati bana basajja balongoofu bafa Iblis negamba nti ahanze nfunye eddobo nfunye ekinoso kyengero teka ku ddobo nkwate ebyennyanja abasajja abo baafa bana abawangala nabo baali babamanyi tuli musajja gundi mulongofu ndegundi mulongofu fabada ayatawassaluna bihim fi duaihim basokera kubayitiramu nga basaba tayi Allah kulinyali omusajja wadda kusaba Allah ope kino nga Allah akimuwa ayi Allah kubulungi bw'omusajja swa nkusaba ompe emmaali nga Allah akimuwa ekyavaamu fabanawu ala kuburihim kibaabu ekyavaamu ne bazimba ku ntaana zaabwe ebijjukizo ekyavaamu wakatabu alaiha asmaahum ne bawandikako amannya gaabwe kati awo ettabu nejja bwe baamala okwawukana batandisa okuwandikako bijjukizo ogw'omujiji ne gugenda n'ogwaddako ne gugenda abo bwe baggwaawo Allah subhanahu wataala aleeta bazzukulu baabwe Ibilisi neekomawo neebaga nti inna aba'akum kanu yabuduna haulai rijal bakitammwe baali basinza abo abasajja kati abasajja abo abaali tebasinzibwa bano sitaani bataddemu nti basinzibwa baali tebamanyi kyaliwo baabisiŋŋaanawo era baasiŋŋaana entaana nga zanjawulo ku ndala nabo ne bakkiriza ddala nti obaoliawo baali bakola ki bazisinza ne batandika mpola okuzisinza entaana ez'abasajja abo
Allah natuma nabbi Nuhu alayhi salatu wassalam ajja abantu kukusinza entaana abazzeeyo ku muzuuli. Okiraba? abazzeeyo ku muzuuli. Ogw'okusinza ani? Allah. Kati Allah atuma omubaka omubeerebere nga ye nabbi Nuhu alayhi salatu wassalam. Ategeeza abantu tekimugenzeeko kikyamu. Era ekyo kye muliko kifu. Nuhu bwe yajja n'obubaka, abantu abamu mulimu abaagamba tetugenda kukkiriza nabbi Nuhu, wadde kale entaana tuzivuddeko naye tulina okunoonyayo ebirala. Abo ne bagenda ku nnyanja. Bwe baagendanga ku nnyanja, shayatini zajjanga ne zibeeranga ku nnyanja nga bazisaba ne zibakolera bye zaagala, ne zibakolera bye baagala. Abalala ne baga Nuhu bwe yajja kugamba baalinga bw'olaba ebiwojjolo bw'obikubamu omuti bw'oti engeri gy'ebisaasaana. Waliwo abaagenda ku bantu bannaabwe ne batandika okusinza bantu bannaabwe nga basinza muntu munne. Waliwo abaagenda ku bwerere bw'abantu ne basinza nga bwerere bw'abantu obwerere bw'omukyala. Waliwo abaagenda ku bwerere bw'abakyala nga bwe basinza ye Katonda we, nakati bakyaliyo Abayindi, Babuda, baani abasinza ebisolo n'ebiki, bakatonda b'Abayindi ate buhadithu wala haraja. Bwe muwendo gwabwe toyinza kumanya. Kumanga oli asinza obwerere nga ye Katonda we, mukyala we, ng'ate obwerere bwa mukyala we ye Katonda we. Okiraba? Ndoza na abikulako bw'ati n'asinza n'amala okusaba n'abikkako ate oluvannyuma ne yeefuulira Katonda we. Okiraba? Kakati abo nabo baaliwo nga ne bagenda ku bantu bannaabwe nga bwe basinza, abalala ne basinza ebisolo. Ekikulu buli kye wagendangako okusinza ng'ejjini lijja nga lyo likolera likubuuza by'oyagala, ng'abantu bakkiririzaamu. Abalala baagenda ku nnyanja, abalala baagenda ku miti, abalala baagenda ku bisolo, abalala ku bantu bannaabwe, abalala baagenda ku buli kyonna gwe ky'owulira abantu kye basinza olwaleero. Buli kyonna ky'owulira abantu basinza olwaleero, waliwo abaagenda okutandika okukola ki? Okukisinza ku mulembe gw'ani? Gwa nabbi Nuhu alayhi salatu wassalam. Kati ne bagenda ku ebyo ng'olwo bye bayita Katonda, bakatonda baabwe. Buli omu kyataddewo nga ye Katonda we asinza omuti ng'emyoloola, ng'ejjinni lijja nga libeeramu. Ne ku mulembe gwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amajinni gaayogera nti gaali gasinzibwa mu miti. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wabanga wa emiti eminene ku mulembe gwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kabla albi'tha, nga tannatumibwa, ng'omuti ogwo gubeeramu amajinni. Kati nga bweyagala kuyitawo oba kabira oba muti oba lusozi ng'omala kusaba Katonda w'ogwo omusizi oba omuti oba ekibira, bakama baffe tubasaba tuyitewo wano. Era amajinni nga gaa olaba abantu bebatusaba ne bagongera okukakanyala nti ffe tusinzibwa. Byatandika ku mulembe gwa nabbi Nuhu nga bye byabwe bye byobuwangwa byabwe abantu bebakkirizaamu, abasinza ente, ennono, ng'amajinni era gaba wa shurutu ne arukan. Oyagala kukola kino? Kola kino. Oyagala kukola kino? Nkolerayo kino. Oyagala kufuna mwana? Saddaakira ente enjeru. Oyagala kino? Ebyobuwangwa ne bitandika bwe bityo mu mpolampola. Allah subhanahu wa ta'ala atandika okutuma ababaka ng'atandikira ku nabbi Nuhu. Tugenda kulaba ababaka nga musanvu. Naye ababaka bano bonna omusanvu, gwe wenjagala oteeka eriiso lyo ejjoji n'omulahadha gwo mu babaka bano bonna be ngenda okusoma, njagala oteeka omulahadha gwo ku bintu bibiri byokka. Ebisigadde nze nja kunnyonnyola. Wabula gwe njagala weegendereza ebintu ebi bibiri mu babaka bano bwe bajja. Ekisooka ky'oba oteekako omulahadha, abasajja abashiriku abaasiŋŋaanibwa nga bali ku byabwe, omubaka bwe yajjanga ne meseji, ki kye baategeeranga mu meseji ye? Ekyo kye njagala gwe mulahadha ogusooka. Maadha fahimu, kiki kye baategeera min risalati nabiyihim, mubaka wa nabbi waabwe bwe yabanga azze? Njagala wetegeeze ekyo kyokka. Baategeeranga ki bye batumyemu? Kwegamba ekyo bwona okitegeera kigenda kuyamba okutegeera abaffe abantu betusanze n'obusiraamu e Uganda
obubaka bwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bwe bwabatuukako nabo bategeera kituufu oba bategeera kifu kyobula njagala otegeere waawo kijja kuyamba okutegeera wano abantu bewane waffe kye bategeera mu risala ya Muhammad kyali kituufu oba bategeera kifu otegeere Sheikh Sevil ekyo kikuyamba ababaka bonna abaatumwanga buli mubaka bwajja bwe njagala eriiso lyo ejjujo liteeke abantu bano abaatumwangamu omubaka kiki baategeeranga kyekisooka ekyokubiri njagala weetegereze nnyo mawukifu haula standi yaabwe bwe yalinga nga bamaze okufuna omubaka baayimiriranga batya ki kye baddangamu omubaka byebigambo bibiri bye njagala osooka weetegereze mu ddarusu eno bigenda tuyamba ki kye bigenda tuyamba okumanya ebyobuwangwa bino diini oba si diini kyogenda okusooka okufuna mu ekyo ebyobuwangwa diini oba si diini ekyokubiri kigenda kuyamba ekyo buli wonookyetegereza ennyo okumanya abaffe abaffe omutwe gwaffe gwabadde kyo gw'omusomo obusiraamu bwajja kujjawo bya buwangwa nakudibya nnono oba nedda omubaka asooka Allah subhanahu wa ta'ala agamba nabbi Nuhu alayhi salatu wassalam ye tugenda kubanga basoma tafsiri yennyini sura ku sura aya ku aya aya ya 213 kantandike na aya ya atanumu mwenda msuratu al-arafi Allah gamba lakad arsalna nuhan ila qawmihi twatuma nabbi nuhu eri abantu b'ekibiinaakye bali bemulabe abatandise okusaasana nga balina byebakola ki byebasinze ebibala Allah gamba twabatumira omubaka waabwe nga ye nabbi ani nuhu alayhi salatu wassalaamu faqala ya qawmi nagamba abange bantu bange فقال يا قوم اعبدوا الله نغا abantu bakibina kyange musinze Allah omuyeka malakum min ilahin ghayru temuina yo katonda mulala sinzibwa temuina yo Allah mulala sinzibwa osobola kuvunula enzivunula eyo neyo kubingenda jikuwa malakum min ilahin ghayru temuina yo Allah mulala gwana kusinzibwa okujja koye ne tafsiri ndale bantu ufu malakum min ilahin ghayru mubaddechi nebe bimusinze ebidala ebitali Allah mbaka chazinacho inni akhafu alaykum adhab yawmin adhim batisa ebibonerezo byorunaku olunene awulira message yombaka qala ya qaumi ibudullah musinzani Allah wetuwera bila kitweno kitunonya qalu bamuddamu ne bamugamba ya nuh owange gwe nuh kad jadaltana fa aktharta jidalana ebintu bino otuletedde bwino n'otunyonyola otumatiza okumatiza kukususse ebintu bino byotumatiza bisusse bwina asusse ne bamugamba fatina bima ta'iduna tuletere buletezi kyotulaganyisa bwe kibe entumiriro gyeri oba okuzikira gyekuli inkunta minaswadikin bobera oyogera mazima leta bulesi kibonerezo naye ebyokukkiriza katonda wo oba Allah wo tetugenda bikola taib aye endala Allah yabogerako waqalu nibasarraha nibagamba nti وقالوا لا تذرن آلهتكم إيه سورة النور نبقى بناوز وقالوا لا تذرن آلهتكم بنانجي تمفكوا با باني كن نزموا أولي وقالوا لا تذرن آلهتكم تمفكوا نزموا ولا تذرن ودا ولا سواء ولا يغوث ويعوق ونسرا abo be baali boogerako kati olwo gyali mizimu ng'omuntu bw'agamba kibuuka omumbaale ddungu mukasa ndawula musoke
nebayogera namanya ge mizimu ejali gisinzibwa nebagamba temuva kuki temuva kubya mwe ombaka yasoka Nuhu alayhi salatu wassalam abajidde nga bagamba kusinza Allah boche bazemu bagambye waqalu la tadharunna alihatakum temuva kuki iyo standi yawe temuva kubya mwe طيب الله قال مسورة المؤمنون ثم أرسلنا رسلنا تترى ورفعني مروا النبي نوح تواتو مانغا أبا بكا بفنغا بجابا دينغانا كلما جاءت أمة رسولها كذبوه نيبو لمبكا ويجانغي ريابا انتو بيشبينا اچه نغبا مريم بيسا نغبا كلا شي أبا النبي نوح بقام بيتمو كلا شي temuva kubya mwe tayib ombako wokubi nabi hud musuratu al-arafira wa ila adin akhahum huda abantu ba adi allah yabatumira muganda wawe nabiyani hudu qala ya qaumi nagamba bantu bange qala ya qaumi ibudullah musinze allah ما لكم من إله غيره كيفانا نيشا نوح كيفانا نيشا ما لكم من إله غيره نقال نوح بيهو قيادة تمينا يو الله من لكو جاكاني الله أفلا تتقون متمولي مكتيا الله كاتوا نو ويتولاقا يبي قامبي بيبيري ويدى بيهن قامبي ويدى قبيدى بيهن قبيدى كريا نيو abasajja kibate geranga mu dawa yomubaka ogenda kiulira then nabo okulaga standi yawe ngatebe kwese Allah agamba subhanahu wa ta'ala muswatu araf ayen kaga munya kunsanvu ne nsabu mwebiri qalu ba mugamba aji itana otujide lina'budu Allah wahdahu tusinze allomu oya kibate gedde mubaka bwa nabinu Noa nabiani hudu. Nti message jole se hudu. Etula gida kulachi. Abateke debi o mubateke debo. Muba manji? No. Bebachi. Beba tumye mube njini o mubaka. Beba sanze kunono. Sina basinamu. Banubachi aliba shiri kupiwa. Ne iba teke de message ya nabi Nuhu cheva gamba. Ne hudu. Bamu gamba. Aji itanali na abudallaha wahdahu. Otujide tusinze Allah omuyeka uri cyo kubira kibategedem wanadhara makana yaabudu abauna tulekeyo tuvire ddala kubatata baffe bibabadde basinza awo gutanze kujya bagira oshuride otujide tukoleke tusinze Allah omuyeka aha wanadhara makana ya abudu abauna batataba febibadi basinza tukulechi omushiri kwa tegede mbukirizo mbaka wa Allah buatumye nabi Nuhu kujia nabone hudu oina kusinza Allah omuche chisoka wachitegede echo kubiri nore kayo batataba febibadi bakulachi chibate girecho katistandi ya bujituagala fenda tumazu kutega chibate giranga mungu mbaka ze nito bukirizo mbaka ebibyo biba kusanze kebye nono oino kulachi then katibuba kulanga batya niba gamba fatina bima ta'iduna inkunta mina swadikin leta bulesi chibambuli la cho gamba obanko meretuke obaladwe tukube obomuli dogu tuoche nete tugenda kuva kubyachi kubyaffe bane iyo standi yawe anya inzo kumpa ansa eremeza abantu bano kubyawe ebagana okukirizo mbaka roza ansa kirya ruwachi balemera kubyawe roza ki kubanga yajja kitawe bali basiza nedda ejita kimara roza ruwachi bagana ruwachi baguguba nam kubanga bakitegera nti bokkiriza obubaka buli bino okola ki
kati atebonga tebasobola kusinza bakatonda babiri eresho njya kinyonyura kanu swadiqina fi shirkihim bali baina obwesimbu mushiriki wawe bali baina ikhlasu mushiriki ngabati raddale chiita echiiti wa bid'a nga tebasobola kukiriza tebasobola kusigala kubyawe ate ne babeeramu olubid'a olw'okukiriza obubaka nabbi w'abazze nabo baalina amazima mushiriki waabwe yestandi yaabwe abo banabbi Nuhu bahudu abanabbi Nuhu bagamba waqalu la tadharunna alihatakum temukola ki temuva ku byammwe ekibalemesa okuva ku byawe ki nti anti bw'obivaako n'oyingira eri wenna okola ki tosigazaayo eno nakimu abaasooka bwe batyo bebategeeranga tayib tugenze ku nabbi wokusatu nabbi Swaleh nabbi Swaleh suratu Hudu aye yenkaaga mwemu قال تعالى عن صالح وقومه الله يقول لكم النبي صالح نابا تبيش بيناشي أقنت وإلى ثمود أخاهم صالحا أبانتوا بثمود نبوتوا أبتمنى النبي وابايتواني صالح قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولي لم مسجي إيش تقام تونا شو جاكو توقع قال يا قوم اعبدوا الله اعبدوا الله بانتوا بانجي مسيزاني ما لكم من إله غيره تمينا يو كتوندا تمينا يو الله ملالك ومغوانا كسيزا وكجا قوي سونغا نبينا ببينا بابي كيرزام نغابا كتوندا رابا مالي إن سونغا زابو كتني صالحا بغان تمينا كسيزا بيو طيب هو أنشأكم في الأرض يبغان بألله ويبغان بكسيزا يبتان دي كونا باتيكا منسمونو واستعمركم فيها الى انا بكوزي سامو سين ومجكولا كولاني مزيمبي موسي مزاري فاستغفروه ثم توبوا اليه مومي غايري الى مويننيزي ممسابابا سونيوي ان ربي قريب مجيب كبان مريزو ان الله عليكم بينيو اتايا نكروك سابقوم سابينا اتابا سوالي حبوبا ايتاوكو بس سنغافوكو بدي ابقول امبدي ولدى بغامبا بغامبا نكولا ايون نبابي ولدى ngabagamba musinze allomu mu musalaba sonyiwe kubanga allah yabateka ne munsi muno kubali yabawali ensonga lwacha baina kusinza oyo allah yabateka munsi byonna bye muyina allah qalu bamugamba ya salih obaye gwe swaliki kad kunta fina marjuwan qabla hadha tubadde tukoina mwesubi nga tunatandika bintu ebyo kad kunta fina marujuwan qabla hadha tubadde tukoina mwesubi dede kuba tubadde kulaba ng'omuntu omugezi ozaaliddwa abantu abategeera tuli mwana wa bwenzi obadde ffe essuubi yaffe bwe tutunuulira ab'olunyiriri anaaba omukulu w'essiga anaaba ow'ekika anaaba katikkiro owakasolya byonna tubadde tubikulabamu kad kunta fina marujuwan qabla hadha tubadde tukoina mwesubi nga tonnaba kutandika bintu bino kati wulira sitandi yaabwe olaba obeina akakwate n'abasoose ne bamugamba kye bategeera mu risala ya swala kye bategeera wulira bamugamba atanhana an nabuda ma yabudu abauna otugaana okusinza bataata baffe bye babadde basinza wulira omushiriku kyategedde ow'omulembe gwa swalih nti wekakutandira n'okukkiriza swalihi aha bataata be bye babadde basinza obuwangwa n'obulombolombo n'ennono oba olina okukola ki abaswalihi be bategedde ekyo nti atanhana an nabuda ma yabudu abauna otuziyiza okusinza bataata baffe bye babadde basinza kawe kiba kiddako ki kulaba mawukifu yaabwe kubaa bakitegedde kyabagamba ne bamugamba nti wa innana lafi shakki mima tadiunana ilaihi murib ffe tulina okubuusabuusa kunene nnyo mu ebyo byotukowoolera n'olwekyo please we are sorry tuliki we are sorry ebyo byotuleetedde tetubiinamu wadde akabikkirizaamu naaka ne bamugamba nti kola birala
nabbi wokuna nabbi Shuaib essura era arafi aya 89 wa ila madiyana akhahum Shuaiba n'abantu ba madiyana abokukyalo kya madiyana Allah yabatumira muganda wawe aitibwa nabiani Shuaibu qala ya qaumi ibudullah bani nabari sala ya babaka yo bonna yali echi bonna okuva ku yasuka paka ku yasimba nabi Muhammad naye tujja mutu kako okuva kwa soka paka ku Muhammad ogenda ku yali sala yawe qala ya qaumi ibudullah bantu ba shibina shange musinzani Allah subhanahu wa ta'ala yekomu ma lakum min ilahin ghayruhu mubadde kine bi musinza ebirale ebitali Allah temuina yo katonda mulala tali Allah temuina yasinzibwa mulala tali Allah qala al mala'u alladhina istakbaru min qawmi bamuddamu abanene nene abakurukuru abalangira abagagga bainamu busente abakulembedde mu myaka ne bamugamba lanukhrijannaka ya Shuaib walladhina amanu ma'aka min qaryatina Shuaibu Shuaibu tugenda kukufurumya mu kyalo kyaffe na buli yenna gwe katanda nakukkiriza buli yenna akukkiriza tugenda bakola ki bafurumya wulira kye bagamba awula ta'udunna fi millatina oba secho mudde ku nkola yaffe okirabye oba secho mudde ku ki ku nkola yaffe nza wondaba nti waliwo enkola bbiri waliwo enkola ya nabbi waliwo n'enkola yaki ya binnono kati baga bano bakyogedde bo batwanguyiriza ni baga Shuaibu tewali kirakiti kuvunaana bino ebintu byoleese ebipya bigenda kugobya muno mu nsi muno oba si kyekyo kola ki ddamu ki mu nkola yaffe n'abo abakugoberedde oba abantu Qur'ani tebagitegeera am lam yarifu rasulahum fahum lahum munkirun oba nabbi waabwe tebamutegeera kuba waliwo ebintu byosoma mu Qur'ani oga nti abantu betuwangaliramu ddala bategeera risaala y'omubaka oba tebagitegeera bano abashwaibu wulira obugezi bwe bategeera bagamba nti wasimbirawo omuzikiti n'ayaziina kimuleetera akabasa eitha ayina kubivaako ebyo n'akomawo mu buwangwa oba sekyo bamukole ki awula ta'udunna fi millatina abantu ba Shuaibu abaali bamaze okukkiriza omuntu waba amaze okukkiriza wallahi aba amaze okukkiriza bya ddala qaalu awalaw kunna karihin babaddamu ne babagamba nti ne bwe tubeeranga mutukase bukasi tetukyasobola ne bwe mubeeranga mutukase bukasi nga muleese buli kyonna tetukyasobola ne bongeramu kad iftarayna ala llahi kadhiba tuba tutaddewo ku Allah obulimba in udina fi millatikum bwe tudda mu byammwe bwe tudda mu byaki bye byaki kad iftarayna ala llahi kadhiba aboogere be bakkiriza nabyani abaasooka baategeeranga abashiriku nti obubaka bwa nabbi yenna Allah gwatumye bw'obukkiriza tosigazaayo wadde akantu akatono 0.001 oba gye kiri akati nennyo oba kale tosigazaayo wadde 0.001 gyeri kota ya 1 0.0.0.1 bategeera nti tosigazaayo wadde kota 1 kota ya 1 mu buki mu nnono n'obuwangwa era bano abakkiriza bagambanga nti ffe ne bwe mubeera mudoyese majegere tingatinga neki tesobola kukomawo mu ebyo baali basobola okukomawo basinze nga n'ebyabwe bakola ki olowooza kyali kibalema bali basobola okugamba tusiire nga tusamira tusiire nga twabye ennyimbe tusaale nga tugende makka bwe tumala n'abalongo bali bakisobola bali tebasobola tusiibe nga tuteekako omusika ne tufulumya olumbe ne lubuga
tusibenga bwe mindi tusibenga bwe tumara abalungu tusibenga bwe tuziza tusibe bali bakisobola naye abashiri kububa nyine bategeranga nti bokiriza obubaka eno tosigazaayo kati n'abakiriza nawe bagamba tikadiftaraina ala Allahi kadhiba tuba tutaddewo ku Allah obulimba in udina fi millatikum bwe tudda mu nkola yammwe baada idhna jana Allahu minha oluvannyuma lwokuba nti Allah yatutaasa ebyobuwangwa n'ennono kabulengana nam bagamba tuba tugudde muki mukatyabaga bwe tusalawo tukomewo mu byammwe oluvannyuma lwa Allah okubanga yakola ki yabituwonya nibagamba in udina fi milati kubada najana Allahu minha wama yakunu lana tekitugwani raffa bamaze okukkiriza an nauda fiha okuddayo netukomawo muki mu byammwe okubiddamu illa an yasha Allah okujjaku nga Allah yakoze eki yayagadde mashaallah nam nibagamba nti seka ina akama kankubyeka kamala jake yogerere wano nibagamba nti wama yakunu lana fete kitugwanira annauda fiha okuddamu mwebyo illa ayyasha Allahu rabbuna okujjaho nga Allah yakoze eki yayagadde yasazeewo wasa kulla shay'in ilma ala Allahi tawakkalna ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين باغا مانتي الله فتسولا كودا يوم بيابو ورفانيمورا الله كوبانغا بتوونيزا وكوجاكونغا الله يا غادين بسابان الدوا نبغا انتي الله لا مولا ربنا افتح يعني ربنا احكم اي الله لا مولا وقتي وفي نبسا جابابي نونو ممازيما ولابا وباودي يا لا مولا وقتي وفي nabasajja b'ebyobuwangwa ab'ennono namazima kubanga bwosinga okulamuza amazima oba kitegedde babakkiriza nabasigadde ku nnono mu mirembe egyasooka sinatuuka ku gino egyaffe enewaffe sinaba kujja wabula nkyali ku mulembe gwani gwa nabbi Shuaibu bagamba nti ffe abamaze okusiramuka ne bali abasigadde mu byabwe tetulina kaki kakwate konna tewalina alaaka yonna abatakkiriza kye bategedde era bagambye nabbi waabwe nti tujja kufulumya mu nsi muno oba kitegedde kitegeeza nabbi byakkiriza nebyaleese tebirina kakwate naki ne bamugamba nti tujja kujjamu n'abakukkiriza oba si ekyo komawo ne bano abakkiriza ne bakomba ku paasi ne bagamba nti ffe ffe komawo eyo ne bagamba nti kabulengana ffe okudda eyo ne bagamba tekisoboka tuba tutaddewo ku Allah obuki obulimba kasooke ndeete nabbi omulala nabbi Musa alayhi salatu wassalam Allah gani thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Harun suratu Yunus thumma ba'athna oluvannyuma tutuma min ba'dihim oluvannyuma lwabo bonna b'owulidde Musa nabbi Musa wa Haruna ne muganda we Haruna ila fir'auna wa mala'ihi بآياتنا فاستكبروا وكانوا مجرمين نبيكوزا نبابيرا بمواري أبونو نف إلا نبغامبا أنت موسى بيوتو ميدوانا بيوم بفونزي دوغو إيو دوغو فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين نبيكوزا نبابيرا مانتبونو نفو كاكاتي وليلا bwe baategeera obulamu obubaka nabbi Musa bwazze nabo buukawo ayemu eddako qaalu baamugamba ajiitana otujjidde litalfitana otukyuse ekyo kyenjagala okole ki amma wajadna alaihi aba'ana otujje ku ebyo bye watusangako ne bakitaffe banneewulira abashiriku b'emisiri bano b'emisiri bano bali mu Afirika kati bakubali abazungu izo kati bo badde bategeera nnyo naye bano balina muki abashiriku bategedde nti nabbi Musa obubaka bwaleese bafirika bannaffe bategedde nti obubaka bwa nabbi Musa bwaleese bwakkola ki kubakyusa kkola ki
Temishitagede? Kukodashi? Aji itana otujide litalfitana, yani litasrifana. Otuchuse. Ama wajadna alaihi abaana. Otujekubi watisanga kuni wachitafe. Watakuna lakum alkibriyao fil ardi. Oberegwe. Nemus ni Haruna nga mweba wa gulu munsi muno. Bategedde nti obubaka wa Musa bwakubakyusa. Wuli ya standi yabwe. Olawobe ina kakwati n'ebikulembedde. Wa ma nahnu lakuma bimu'minin. Fere tugenda bakkiriza. Olabe standi yabwe. Bagaye tebagenda kola ki? Bakkiriza. Lwaki bagano bakkiriza? Lwaki? Oluza lwaki bagano? Lwaki bagano kukiriza Musa? Ni Haruna nga teba bakaba Allah. Lwaki bagano lwoza ki? Bajja kubakyusa. Okubajja kuki? Kubyawe. Naam Sheikh Sheikh Fadi. Sheikh Fadi agambi wali watu weleza wano obubaka. Atumali ii naam wali watu weleza obubaka. Nabuka tumali okubujja mu diiro. Take one today. Agambi atya. Agambi ya mulemera babi mwa. Kataya gala babi. Aba silama wala bimbo tibikola. Akawu yokusinza Allah nga bina. Akawu yiseka. Oh, Allah Karim. Atebi nubetu singo kwa gala. Seka Fadi go go sumula. Una agambi message jale seka Fadi. Omusilamu. Agambi abadda atula mudala sebanga dene. Akoyo kusinza Allah nga ine biyetere bino Antoinette de Rubari. Antoinette de Rubari. Ekirabo champa de teka ugan. Atulabe. Kanyongere wana mabega atulan. Kanyongere ne waguru. Rubari mulabe bulunyi ku Antoinette. Rubari agambo akoyo kusinza Allah nga ina rubaro no kya damu amtonera nga rubaro amukoze ke fujje banga dene. Ati rubaro afana gana kubani kwa mpishi buye. Ile yali afana na bwati. Bino bibagamba nti bokirize eri bino inokola ki? Tosobola kusala nga bino okola ki? Kati oyaga yenze mbikoye rubaro ankoze ke fujje banga dene nga mutonere senjala. Kino, mulimu ne sente era ateeka okuba musene kino nagamba seeka nkata akimbuulire naye nakati tambuulira seeka nkata namugamba ambuulire kino bakiyita batya olubaale w'ekibuye nakirageera kino kiki akampesi seeka Fadi ateeka wano kuwummuza isiraamu nga bwe tubalaga kati kano ne kambe kaganda ne mu lubaale weeruli ekibuye kaali mu seeka si bwe kaali kano tekaali mukama mwalimu akambe kano akaganda. Rubara ata afana gana singa mna. Kati eno hirami doza hirami. Eno hirami. Kana kantu edda bakanda kakiyecha emuchare waffe myaka ange ena. Nga bakambaza omwana omuto webati. Akasulamu ennaku ssatu. Nga mwe muyina ayyamul bidhu. Enjeru na wendo baina ayamu sudi enaku enziru kafu kana kasula mweni naku sato wakambala buwati mwana angachari mtu buwati kano seka nyazi ngo tidimu. Naam kano akasula mweni naku sato wakamba de wababa sabachi kakana hebitutu hebituko simanyi hebituja kubuza seka gundi salimu bosa ni seka nkata seka nkata seka salimu bosa infakti ya chasinze okunkolera omulimu gw'okunjigira lubaale buli kaseera ankubira essimu waliwo lubaale wano n'omutwala yakyasinza okukola obabuloka ku bwa lubaale eno nsawo bagamba tunga ensawo ya lubaale oba yaddungo oba yakiramu bamu ssente zizineramu eziri olaba luli nazigaba waliwo ekisajja ekyagamba olaba okumanya ye lwaki tatwalako olwaliro ngena atwalako oyo naye mumalaka jani. Zino anziwani. Nange tuteko yo msaje ya gambo yeta tuwala kumu maraka janja na ye. Zino seye ala jaziba buzako. Kumanga bazono na mbitalimu. Nibazi teka mnezimara mimi yaka. Waliwa rubale kutusanga alimu sendezo obote.
munanga muri mwezamini online ino sindi nganda tabaseka sevili ezo bansi obaba bijja obabironda kunyanja Allah ya singo kumanya obeno chichi kati chi nsumbi yachi banalubale mumbulire ko ino yachi teka fadio ekirabu kya feche batu wadde munaye tekawo okiraba saya chage mbabu sente omanyazi tia yirwa itatu ala kazi gababu gabi ntute ko lero katulayo bwe oraba ndete aba kamera bagala ku sente nga mulabye bana batu zinzo zijja kugwera mawo nga temufunye mulimu ebitaano kati munumize okubaamu gunjala za maya bana abantu baalubaale okumanya bajega sirabayo olubaale gwe bateekamu dola bitaano bisatu bina bateekamu bitaano lukumi biki biki buno babutakaladakala bwaki kabulingana obeeno kikyati ya rabbi lino lisiri ebbanda lino bbanda mulimu n'ebintu munda oba biki banna bajjajja babeera muno naye tumumaze mutabuliki gwe ngenda omumuwa nange bamu waliwo yakompenga ebintu byabwe mutubyokya kakati bino tetubyokezza oyo omusajja yali akompeninga ebintu bya binone naye kyayinza okumanya talwawo nnyo kubanzi sina stowa bantu ne derubali nga alaba wuno okira oyo omusajja yali agamba ebintu byaffe ebyonono mubyokya sebujangu n'obujulizi obulaga nti bino byebyeddiini yo kubanga nabo balinamu amatabi oyinza okujja ngaono si ewammwe tetumalaga mukuwa ate era olina okujja n'obujulizi obulaga nti eno yeddiini yammwe enye zino adawaati zammwe zemukozesa mu kusinza okira ffe tujja kumuwa ebintu bye wa illa takerewa kyetumulabulako takerewa kuba tetulina gundi tetulina sitowa yaki jinzi wetu wawiri owa kamera munnange akamuweko bitaano owa surai yakwatako ebitaano netwawiri omumpereko bitaano ze zibadde mu lubaale mwavu owaba talina nnyo sente ziri awo mmale okwaziinaama Omuzadde omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kw'ossa n'okumuwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo Salfa Islamic Day and Boarding Primary School lisomero erizze okubangulira omwana wo nga bamusomesa eddiini kw'ossa n'ebyensi oba biyite secular balina n'enkola eya tahfil mwe bayita okukwasisa abaana Qur'ani ku myoyo abasomesa batendeke ebisulo birungi ng'ate n'abaana baliisibwa bulungi Security gulugulu atenga n'ebisale by'essomero bisoboka eri buli muzadde essomero lisangibwa Bonza mu Mpigi District okumanya ebisingawo kubira director Sheikh Salim Bosa ku 0730-724-64 oba 0772-724-64 Salfa Islamic Day and Boarding Primary School Omuzadde omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kw'ossa n'okumuwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo Salfa Islamic Day and Boarding Primary School lisomero erizze okubangulira omwana wo nga bamusomesa eddiini kw'ossa n'ebyensi oba biyite secular balina n'enkola eya tahfil mwe bayita okukwasisa abaana Qur'ani ku myoyo abasomesa batendeke ebisulo birungi ng'ate n'abaana baliisibwa
kulwanyisibwa bulungi. Security gulu gulu. Atenga n'ebisale by'essomero bisoboka eri buli muzadde. Essomero lisangibwa Bunza mu Mpigi District. Okumanya ebisingawo kubira director Sheikh Salim Bussa ku 0702-342-64 oba 0732-342-64. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. نعم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد نبي ملالا تلكم سمو وفوق غامبا رفي الديني يجي كسانيا وبي أبو وانغوا ننونو يشبوز يشسوكا يتجوك وانكولا يتناكو مكريز ومسمو قنو يشبوز يشوكو بيري abaffe abawarabu bye baleeta wano nnono z'abawarabu ze tuliko ffe abali mizikiti ne twerabira ezaffe ddala kituufu ekyo kigambo kye boogera ekyokusatu abaatusooka okutumwamu ababaka baategeeranga batya meseji y'ababaka nabi Ibrahim alayhi salatu wassalaamu Allah kanti walakad ataina Ibrahima rushdahu min qablu suratu anbiya Twawa Ibrahim obulungam min qablu lubebelye wa kunna bihi alimin omuntu Allah gwana obulungam ne hidaya rusa atandiko muteekateeka nga mwana muto singana abaana batonga bajja batubuuza ebibuuzo nze ebintu gye biri waffe nkoze ntya nze abakadde bangamba nkole kino nkole ntya nga mwana muto wa P6 ne mudarusu yajwa yaze nga mwana muto abuza nkoze ntya waffe ebintu gye birinze nkoze ntyo bagenda ne bakola bino kati Allah yawa Ibrahim irimu olubebe kubanga yali amumanyimu obulungamu n'amuwa tawhidi n'amuwa ikhlas n'amuwa obugumu n'obuvumu ng'akyali mwana muto idh qala li abihi wa qaumihi jukira misera we yagambira tatawe n'abantu b'ekibiina kye ma hadhihi tamathilu lati antum laha akifun mandwa chezo rubale cheoyo mizimu chejo masana muchago gemumalira ko budde bwa mwenga muri mu kugasinza akifuna alqufa ala shay bekubera awali ekintu mulazama tu shay li qasd al ibada no biranga ekintu okirike banga lyonna nenge ekigenderwa kukola ki kusinza katabaga nti masana mugangire ki rubale ki wangire cyo gemumalira ke banga nga muri mu kumusinza wodi akibamu damu قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين bagamba bakitaffe twasingana nabo ebintu ebyo bibakola ki bibasinza era mukadde olwali ayagala ennyo samire ayagala ennyo obeerewo mu kwabya olumbe ayagala obeerewo ennyo mukuzzaawo essabo akubuuza mwana wange okyali muto walabye ki naye nabagamba nawe mubuuze kimu nti butaata gwe walabye ki gwe walaba ki walaba ki ekyo kyotiisatiisa nakyo ennyo ekyo wali olabyeko ku musamba guno gwe boogera ogulina ebigere by'ente gwegulabako ojja kulanga naye tagulabako naye agunyumya bunyumya akuddamu nti bakitaffe naffe twabasanga baliko ki bali ku kiwuddiiso bali ku kirimbo wajadina abaana laha abidin twasanga bakitaffe basinza ebyo kati Ibrahimu alayhi salatu wassalaamu qala nabagamba laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin mweke nyini ne bakitamwe ebbanga lyonna muli mazenga muli mu bubuze obw'olwatu obw'okuleka Allah ino kusinziwa ne musala okusinza eki emmandwa gwe gamba omuntu n'ateeka sente mu lubaale ne zibeeramu ttaka ne ziggwako naye ng'ate n'obwakaaba obwavu n'atamanyi ki kyokka kyokka ewa Allah kimumisa sente kubanga safihu mujega gwe sente ezikwata otya n'oziteeka mu lubaali muli muno olugoye mbeera muno olugoye muno ndabye mu ekigoye ki bamugagula olugoye oluteeke mu bajjajja n'agula olugoye olupya n'aluteeka mu bajjajja lubaali wa ngeri ki oyo akulagira okuteekamu n'ebintu ng'oyonoona byonoone sente ozoonoona bwonoonyi naye bannalubaali muti Allah ne lubaali wammwe mubeere n'ensonyi mumwe ku sente ziweraawerako niyo okumuwa ng'olukumi ebbiri enkumi ettaano jama muli babi mubeere beesimbu ba mazima ng'abashiriku abaasooka
Nye gwerubari no muwa bitano rukumi binusu mwe kumitwala asa. Rubari kumwe kumilioni. Mwe kubidoro rukumi mwe bibiri. Nye tozi sanga muze vandi de rubari wawa merudi emeka. Si sanga nga muwa de chikumi cha dola. Rubari wawa na buba mbaba. Banda. Ibrahim abagamba nti dubari wangeri choyo gwe muri kogwe musinza mubadde mbubuze qalu ne bamugamba ajitana bil haqqi am anta min al la'ibin Ibrahim bino byolese mazima obuli mulwali obuli mulwali bino tusagisa mbusagisa bale bekindu kitasoboka okubajja kunono zaabwe okubachusa okubateka ku Allah chivuda baga nti Ibrahim mulwali rolimu obe bintu byogera machi mazima nabagamba nabalayira nabagamba nti rabb as-samawati wal ard qala rabbukum qala bar rabbukum rabb as-samawati wal ard alladhi fatarahun wa ana ala dhalikum min ash-shahidi nabagamba allah wa mwe yo yatonde gulunesi atina mwe yabatonda echo nchina kono obujulizi yana abagamba nti watallahi ndaira Allah la akidanna asnamakum baada an tuwallu mudibirin rubale wamwe ngenda kumocha kasamu navawo ne mumuleka mubanga mutyo wakitegedde ewali wabali batubuza obujulizi mumoche ibintu byabantu mujjabo obujulizi nabbiti yabyocha watallahi la akidanna asnamakum baada an tuwallu mudibirin wallah ngenda kutema atema masanamu gamwe wonawe musimbulira le muvawo le mugalekawo urayo bujulizi bwebuva Ibrahim yennyine aga ngenda kutema atema ngenda kusanyawo ku destroying alubale kati nuli omuntu nga kubuza mwe nabbi yachikola ko nabbi yennyine sallallahu alaihi wasallam yachikola ko tugenda mtu kakujalie no maso jetulaga wa qul jaa alhaqqu wa zahaka albatil inna albatila kana za ekyachogera ko na wat na kati amasanam nga kuna limukulimu kulimu na tuma sahabi na mgamba gende Taifa otemewo ejini eliri yawo mutyoguli yawo sahabi na gutemawo na komawo na gamba Khalid ibn Walid otaina cha koze gweddayo olina ddayo nasingana we omukazi nga mudduga nga ine viliza kwa kuno faqatalahu na mutanamga ha kati gokoze yuri jini yuri badawu li basinza nabi yenyini sallallahu alaihi wasallam yatuma na basahaba mbitundu ebyenja ulo ulira no rumu yagamba ali bya mtu mnaka alla tada qabran mushrifan illa sawaita tulikenta nayo nanga bajitumiza okujja kongo ojiseteza wala timthalan illa tamasta timthala chechi sanamu rubale bya wongo majini toleke chibumbe chonna okujja kole coach kozechi oyatuma okubiri soinga yani ngoli akudisa mbu nabita bikolanga wallahi waliwa abantu abamu kanchileke nabi yenyini sallallahu alaihi wasallam atuma ali toleke sanamu rubale majini okujja ngo obidi strong illa atwa master oliko bikozechi bisanyizawo okusanya sunna ya bannabbi bonna okusanya urubale na masanamu na majini ni rubale tayib nabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ngali kukaba nga atadde ali wano ali ayimide kubigere bya nabi hadisi we ntufu nga ali ayimide kubigabe bya nabi nga amenye ogusana mu ogunene ogwali kukaba nga ya muwanide nokumwanide oshaba amenya nabi sallallahu alaihi wasallam yatuma iyama ninga bazimbe yo chikaba kaba nakati mayurihani ania ampeweza amponya amponya okuja uchi kaba yani hiye yali au jibali batado nabi atuma kujitso ninga bajijewo yani baga bajisanya awo hadithi yana werinto nabi yali ayocheza ku bintu nabi yali ateme ku bintu nabi yayocha yatema yakona no mkono gwe nokutuma na atuma Ibrahim watallahi ndaira Allah la akidanna asnamakum ngenda kusalira amasanamu gamwe amagezi gonanga jewo baada antu wallu mudibirin
chichi yakola yachikola watu yachikola faj'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'u nagatematema gonna nalika weddene ngayagala litakuma alayhim alhujja abanafize kweli yale sewo nalika weddene lyo senkagale bonno bulanga abusanyizawo naliteka mu embazzi na hadi ne bakumawo faj'alahum judhadan illa kabiran lahum إلا كبيرا لهم لعلهم إليه راجعون قالوا من فعل هذا بآلهتنا نبغاني يكوزي شينو يشكرو بيرو كما قطون دابا في إنه لمن الظالمين نمبتوف مليازا مانيا قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم نبغا تواوي ديمو فوبوكا إذا بفوبوكا يباتدو كباني مبفو نام إزوشا كولوباري باباتدو كباباتي بفوبوكا ebintu by'abantu mubireke tebigaana kusinza Allah bireke biteeka mu nyumba nawe osinze Allah wo biganye kusinza ni Katonda yabitondereshe kibuzo nakitukira kidda mu musomo guno abaffe Katonda Allah si yabitonda eshi kibuzo ansa yacho weri wana kupapula rwa Allah si yabitonde ebyo hena nga sina kitukako nango yomubuza Allah si yatonde embizi nti yagitonda kati ojiria ojiria ngawe yagano okulya embizi n'owuliriza nebino bwe yakola ki bwe yabigano okubisinza katatolo yabitondera ki ensonga yajogera wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun olabye satonda majini n'abantu kujja kukola ki ate gwe osinza majini osinza lubale mizimu lubale w'abantu yafedda lubale ya fedde mizimu jyo sinza ila shekhu wa Suleimani nkata ya tugambi chigamu chansa nyusiza ya gambi wimula vanga umuntu wa uza lubale andiko simanye mizimu kwa tatagundi bubi mizimu kwa jaja gunga amba nkole chino oyu muma nyanga bumanyanchi tata woyu kwa gamba yali alimba kungurunga yoyi sabu silamu nga munda tiyali msilamu na gambi mizimu java rongo futejida kuwelewa biyoku kwa bakari nga kukomiewo ntiguli maka gutagaza abantu umani mugulide kuna mzimu kwa hali cheguko la watu bei Madina bulina kukuba gamba basumedu wa makumi ana bateke misala mzikiti bazike kama batu umani mugulide kwa hali neji nejita wanya abantu bebantu abali bayina bino mnyomba ngeina atubu bajane mzikiti aine kanzu aina katisha ati munda karubugo abo Elabu lijente lumbaga amanti tata unga afuda ine bintu bino. Bino seka fadi vima muwade bino. Gigeranga afude chibu unga wenchikuteba nange. Ochi umuze kujeneza yiku mungu wabage no musali lawe. Pa! Ochiteke. Gwede wali otu nulevu ochi. Buli anaji yoku musali aja kujira kujizari. Oh! Oh! Buli anaji yali zulu. Oh! Oh! Tewali na inna lillahi wa inna ila rajun. Teli wu. Tochogira neche chigambu unga afuda li wato. Tewali Allah kigambo chonyiza kiyakulagira kuogera kumushiriku ngafudde olaba nabi bamtaddeke byawongo byonna byasamye biti ngabo birabana ngakugamba kitalo ne kitalo tochogera ekyo Luganda tewali wadde kitalo kubanga kitalo kuba muswiba kungiriza kintu kinene iyo nga kimuswiba nga mulabye tosasira ngafudde mushiriku osasira ki omushiriku wafatu umulabu umuzi فقط عذابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين وقام بقى الحمد لله يرجع بزنو خاصة من نانغا فد انت فد تشاس تشاس الحمد لله رب العالمين نعم تشاري مودا كنينيا تشاري يوز الدا وقال الحمد لله رب العالمين بارك الله فيكم بويد بارك الله فيكم كمينا إنسانية نيمو ما كلام تعالي yiru wachita batakula insani ya ku Allah yiru wachita batakula insani ya ku Allah ya mtonda na kule fujiri na marala Allah ya mgamba sinzanze asinza lubali wajane muzikiti luwachi ya batitaina buntugula luwachi fetumu kuati rechiswa ye chate kuati duambula mu ilabu ubijano ubiteka yunga bakuvuma ilabu tata wa muswazo ucha chitakeza kumuswaza bivi chibababa mikukusa ebintu byaba namwe ne mujjani mbiana manya emtanikano bileta mizikiti twagala abagezi babuke bamuyite okudda mbira kati wapi omusirambi ataganjula ali mizikiti ngaajira ati tombolira
atombulire ebyo omusajja munabya ataganjula bitaganjula ati 2019 aliwo bye nataganjula egundi Butambala 2019 nimala nembyokya ne banga tasobola kutuuka Kampala bwe natuuka ne bangamba tumuwadde ennaku ssatu oba essatu ezaawe bali kuziri eza Allah wa inna yawman inda rabbika kaalfi sanati mimma taudun oba babala giri gya Allah ennaku babala za Allah olunaku lumu nga lulimu emitwalo etaano oba bangambe ennaku ezi bwe natuuka Kampala ne bampa ennaku ezi yaga bwazisusa Ibrahim yabaga nti watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un nebagamba janya koze kino nebagamba Ibrahim ya chikoze Allah subhanahu wa ta'ala agenda maso nga yumya ku Ibrahim alayhi salatu wassalam qalu nebagamba سمينا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون نبقى إبراهيم مليت مبانتوب النعب تكون غاني وانو آوو بجوري زدان توبي يشكوزي وبسي يشكوزي قالوا نبقى مقامبا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم إبراهيم ينسون قوة جكوزي تيالي بي قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون nabaga nti yakikoze guno omulimu ekikolobero kino yakikoze ekyokwokya lubaale yoyo omunene oyo omunene ayambadde embazi yakoze eki yakikonye kati nga bino obyokya olekawo ekimu kati bwe bajja babuuza ani yabyokeza mubuuze ono asigadde ono oba eno enkumbi eŋŋanda erimu kati mubuuze eno enkumbi eŋŋanda eno ejja kusobola obabuulire yakoze eki eyabyokeza ebyo قالوا بل فعله بل قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون فرجعوا إلى أنفسهم نبيكوا بمشفوبة فقالوا إنكم أنتم الظالمين قال يبقى أنتم مه ما لي بقى ما لي بقى زمان يا ثم نقصوا على رؤوسهم ورباني ما بقول نبيكوا تكي متوي نبيكوا مقعد دكاد علم تما هؤلاء ينطقون أي إبراهيم وشمان يقولون قال ما جيني تقول قال ما سلام تقول otugamba tubuzeri neritimi naye nawe kimanyi bulungi esalaamu terikola ki teryogera bennyini Ibrahimu ekimanyi bulungi esalaamu teryogera farajau ila anfusihim faqalu innakum antum adh-dhalimun thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haulai yantiqun qala afata'buduna min duni llah ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurukum nawa ekitegeeza musinze ebitali Allah ebyo ebitayina mugaso gonna gwe biyinza bagasa wadde oba tuusaako omutawaana uffin lakum walima taabuduuna min duuni llah nabagamba kaabuleŋŋana ebyo bye musinze ebitali Allah afala taakiru bantu mmwe temuli mukatoola ekyaddirira qaalu harriquuhu nebagamba mwokye wansuru alihatakum in kuntum faa'iliin mwokye Ibrahimu mba bakukikola musobole okutaasa bakatonda bammwe olaba kati ebibinja bibiri Ibrahimu atema atema adistroyinga byaki bya nnono byabasanzeeko ekiraba nabo bafunvubidde bagamba tulina omukola ki bamulanga ki kujjawo byabo ekibuzo kikyali nti eddiini ddala yajja kujjawo bya buwangwa oba ebirekawo ng'omuntu asobola okukola ebibiri oba ekitegeera eddiini wejja ejjawo ebyobuwangwa oba ebirekawo ng'osobola obitambuza nga naye wokikola ki tulabye ku nabbi Nuh nabbi Swaleh nabbi Hudu nabbi Musa Ibrahim ne Shaib tujja kutandikira awo ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama atumwe Makka ng'abantu b'e Makka balina obuwangwa n'obulombolombo nawandiisa obuwangwa n'obulombolombo bw'abantu b'e Makka bwe nabbi we yajjira bwe yabasiŋŋaana nabo n'akaweza bumeka bwenjagadde obabuulirako obulombolombo bwokka obwali e Makka kumi na kamu ennono abantu b'e Makka ze baaliko tulabe nabbi we yajja ennono zino yaz'e Makka
enkola ye eri etya ku nnono ze Makka. Era baffe ennono ezo nabbizi yasitula n'atuleetera naffe abali e Uganda, oba ekyannabbi kirala n'akya abantu b'ennono ze Makka kyali ki? كالي شيرا بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Omuzadde omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kwosa n'okumuwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School lisomero erizze okubangulira omwana wo nga bamusomesa eddiini kwosa n'ebyensi oba biyite secular. Balina n'enkola eya tahfidh mwe bayita okukwasisa abaana Qur'ani ku myoyo. Abasomesa batendeke ebisulo birungi ng'ate n'abaana baliisibwa bulungi. Security gulugulu atenga n'ebisale by'essomero bisoboka eri buli muzadde. Essomero lisangibwa Bonza mu Mpigi District. Okumanya ebisingawo kubira director Sheikh Salim Bosa ku 0702-74-64 oba 0772-74-64. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. Omuzadde omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kwosa n'okumuwa ebyenjigiriza.